Leero wafunye kubusi. Mwafunye kyemulya. Lwaki mufunye obudde bungi obuleekaanira kuno? Oleega Kenya akambe. Wena kakulinga ak'enkimu oli oti. Bakadaama TV kojja mate bagamba bw'oba ogoba musajja munno olekamu ezinaakuza. Then wabeerawo n'olugero olulala olugamba nti nno kyokola banno tuyagala bakikole. Ate ne tubeerawo n'eŋŋambo egamba ntwala nkutwale. Kino kituukirira bulungi ku vidiyo zengenda okubalaga abantu abatera okugenda ku peegi z'abantu ne babavumirako nti tulina okubeera mu mpisa mu bintu bye tukola. Omuntu bw'aba akola ebintu ebitakunyumira awuyitawo. Oli bw'aba awulira nti oli by'ayogera tobyagala naawe yitawo. Ate gwe owulira olina ebikunyumira, kolawo peegi naawe otandike obeere ng'oyogera nga ggwe ebikunyumira. Ngenda kulaga vidiyo zino ez'omwana muwala yagamba kinjokya oba kinjokya nkimira. Omuwala agamba nti bw'ojja n'omuvuma nange nja kuvuma, bw'onteeka mu kafunda naye nja kuteeka mu kafunda, bw'onsotta nange nja kusotta, nvuma nkuvume. Oluusi ensi yeetaaga bwetyo nti tojja kulowooza nti ojja genda ku peegi y'omuntu oba ku channel y'omuntu otandike okumuvumirako ng'ate naawe olina eddembe lyerimu okuggulawo peegi yo oba n'okola TikTok ng'ezizo nga ggwe z'owulira nti ze zikugyamu ze zikwagala. Endabika y'omuntu bw'omuntu bw'omuvuma endabika ye naye ajja kuvuma endabika ye, bw'omulinnya naye ajja kulinnya, bw'omufukira naye ajja kufukira. Nti tugezengako okubeera n'empisa ddala nga tugenze okulaba ebintu by'abantu abalala batwala obudde obiteekayo, ate oluusi bakola bye banyumira, naawe osobola okukola ebikunyumira ne togenda n'otandika ate okuvuma muntu. Kambasaba okulira ono yagamba nti bw'onvuma nange nkuvuma, bw'onninnya nange nkulinnya, ntwala nange nkutwale. Naye nammwe mulimba, wenna olinga omusokolemu ebyenda, weetunuulire, wenna olinga skeletoni, mwekweka mu Robert Kyagulanyi, tujja bavuma. Ono postinga Kyagulanyi olowooza ne tubasonyiwa. Naye maama mukyala weefeeko, nywako ku buugi, laba wenna olinga omusokolemu ebyenda. Naawe ojja ogambe nze tebiri romantic, genda okole eyiyo ne ssemwandu. Nze sinnagaana, kola eyiyo ne ssemwandu wo. Naye weetunuulire, wenna gwe kaddugavu, gwe katono, wenna oli bw'oti, skini mbi. Mukyala. Leero wafunye kubusi. Mwafunye kyemulya. Lwaki mufunye obudde bungi obuleekaanira kuno? Oleega Kenya akambe. Wena kakulinga ak'enkimu oli oti. Ojja naawe omanyiira nze. Neerabidde obutama bwo bukulinga obutako bwa ddole. Wenna obutama bukuli buti. Tewabiranga mpeke mu buto. Bwonna bukusitamye. Kubusi ze zikuzimbiza obutama. Mukyala tuula ku peegi yo. Kisiraani naggawa. Nompite ndiboota. Gwe omwana w'omusiraamu. Nompite ndiboota. Gikime nno. Kola nnyo ssente oweereze ku mwami, mutereze ebyo ebinnyo. Oyina ebinnyo naye ate n'olonda omwami nga naye ayina ebinnyo. Mukyala ogiraaga nnyo. Kola nnyo ssente. Oli muwala muto naye wonootuukira wendi. Ojja kuba omansa eddogo mu bantu. Ku intaneti wonna wonna olumu ebitakukwatako. Kale naawe ebikola ebyabalungi tulabe. Kisiraani naggawa. Naye olaba obeera obunidde ebinnyo ne biyitamu. Mukyala kola nnyo ssente. Ate oyo make-up akulimba. Make-up abalimba. Nze ndi ku original naye ntunuulira. Ojja loga. Kisiraani naggawa.